Bawa nyondo wa koti okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga wano beegatira mu kibiina ekya Uganda Court Bailiffs Association babanguddwa babadde mu musomo okuva eri abakukumbya amateeka ku nsonga z'empisa ssaako n'obwerufu nga bakola emirimu gyabwe. Fred Wanyinda ngono ye ssentebe akulira akakiika kwa ssempisa eri bawanyondo wano mu ggwanga abakubirizza okubeera abeerufu nga bakola emirimu gyabwe ssaako n'okulala omuze gw'okusaba abantu ensimbi ennyingi naddala nga bakola emirimu. Kati Bailiffs waba genda kukola omulimo gwe waliwo embeera etteeka lyabwe libavuga lye tuyita Bailiffs rules libawaka percentage. Bw'oba ogenda ku recovering a million ng'etaano eteekamu ka percentage ngaka 1%. Naye osanga Bailiffs agenda n'ateekamu sente mpitirivu ali ku recovering a million taano agenda n'alinyisa bilu n'osanga nga ebbanja eryali lya miliyoni 3 lifuuse miliyoni 15. Ono abalabudde n'okulekeraawo okwetwala nga bannantagambwako ekibaviirako n'okumenya amateeka ssaako n'okwewala okutulugunya abantu bakolera emirimu. Kati impunity eyo y'okulaga nti tebakwatibwako eyo eri policy position balaga ekitaliiwo kuba license yaffe eriko obukwakulizo. License gyetubawa eriko obukwakulizo olina okukola emirimu mu ngeri ekankamu mu ngeri eraga amateeka si byakutiisatiisa abantu n'obaggyako ensimbi n'ebintu byabwe mu bukyamu. Alabudde ne bawanyondo bonna mu ggwanga abakola nga tolina zilayisensi nti bano bakuba mu mbuga z'amateeka singa abana abakwatiddwa. Buli Bailiffs yenna akola mu Uganda tulina okumuwa layisensi y'omwaka. Buli mwaka alina okusaba ne tumuwa olukusa okuva mu judisha. Olukusa olwo lugamba rekodi ye ntuufu, simu yaye si mufi, tatulugunya abantu, takola ki. Kati layisensi eyo nemukkiriza genda okole emirimu gyakola. Bw'akola ekikyamu layisensi eyo tugimuggyako. Wabula ssentebe w'ekibiina omwegatte bannamateeka wano mu ggwanga Uganda Law Society Simon Peter Kinobe akubiriza bawanyondo ba kkooti okwewala obunnanfuusi ekintu ekibaviirako n'okwonoona ekifaananyi kyabwe. Lawyers for clients will say, ha, Bailiffs oyo tali amuzi omulimu ajja kukola ki, ajja kukola right or wrong. Then the Bailiffs you know how you are, Siza Isa Abirye ngono omwogezi w'ekibiina omwegatte abawanyondo wano mu ggwanga alambuludde ensonga lwaki baavuddeyo okubabangula. Okusomesa ba Bailiffs mukola mutya emirimu, mugobera mitendera ki, mukola mutya emirimu nga mukwasaganye n'abantu ne poliisi okulakulanya ensi yaffe ate mu mateeka. Kyekisinze okutuleeta wano Bailiffs akoze atya omulimu yagoberera amateeka obutakukoze obwerwa amateeka. Ronnie Bregeya, Crowd Dream TV.